abakungubazi bakedde kugenda mu maka ge yaliko ssaabawolezi wa gavumenti Professor Kiddu Makubuya agasangibwa Ntinda Kigoowa okuliraana Ministers Village okumukungubagira oluvannyuma lw'okufuna amawulire g'okufa kwe enkya ya leero. Okusinza ku nnamwandu Tess Kiddu Makubuya, omugenzi yafiiridde mu ddwaliro lya Nakasero Hospital gy'abadde ajjanjabibwa. Professor ajjanjabiddwa kumala emyezi ena. Yafuna obukosefu n'atugamba tumutwale mu ddwaliro ng'atambula. Naye azadde kyeyoyoekinga paka olumbe lwemusinzizza amaanyi. Agamba nti abadde atawanyiza obulwadde bwa sukaali. Pulesa n'ensigo mu kiseera kino batandise enteekateeka ez'okumukungubagira wadde nga pulogulaamu eyenkomeredde tennafulumizibwa kuba balinda bamulekwa abakyali ebweru w'eggwanga. Mu bagenzi okukungubagira Makubuya ye mubuulizi Saul Kasule Lwanga ow'ekkanisa ya St. Peter's Kisasi, ng'ono asoose kusabira baaluganda Mukama abayise mu kiseera kino eky'okugezesebwa. Kale oyo gwemba kwasa aba famire Katonda abagumye, abanyweze, abasangula amaziga mumutunuulire. Agamba nti Makubuya we yabeerera munnamateeka ow'obulabirizi bw'eruweero yabayamba nnyo ng'ekkanisa mu bintu bingi era ne wafiiridde abadde akyenyigira mu mirimu gy'ekkanisa. Ng'akola emirimu gye mu kkanisa y'e Kalasa, ng'akola emirimu gye mu busabadikoni bw'ende gye, ng'akola emirimu gye mu bulabirizi bw'ennamirembe, kale abadde kyakulabirako kirungi nnyo. Abakungubazi abalala n'abooluganda boogedde ku Makubuya ng'abadde yakenkuka mu kutaputa amateeka ng'eggwanga lya kumusubwa nnyo. Be bamu ku baaliwo abatandika okubaka amateeka mu Constitutional Assembly CA era bayamba nnyo gavumenti okulaba nti amateeka gateekebwa mu nkola. Eggwanga ligenda kumufuulwa nnyo kubanga nkakasa ng'era n'abantu batugamba bino bye bitontono ebikwata ku Professor Kiddu Makubuya. Yazaalibwa nga 3 Julayi wa 1949 ng'afiiridde ku gy'obukulu 75. Abadde musajja mugezi nga yasooka okufuna first class degree mu mateeka okuva ku University e Makerere mu 1974. Yafuna degree ey'okubiri mu mateeka okuva ku Yale Law School mu 1976. Bwe yakomawo yeegatta ku LDC n'akola diploma mukiriza okuwoza emisango mu kkooti mu 1981 ne 1982. Mu 1996 yalondebwa okukiikirira katika mu County South mu District ya Luweero mu Paalamenti. Yakolako ng'omuyambi ow'enjawulo ku bbanguliro ly'amateeka e Makerere University mu 1975 era mu 1979. Nasumusibwa okutuuka ku ddaala lya lekichala. Abadde Profesa Mateeka okuva mu 1984. Yali mmemba w'akakiiko ka ssemateeka kayite Constitutional Commission akaali akasaale mu kubaga ssemateeka owa 1995. Yaliko minisita omubeezi ow'akanyuka e Luweero mu 1998. Kyokka oluvannyuma yalondebwa nga minisita omubeezi ow'ensonga ez'ebweru ekifo kye yakoleramu okutuusa nga 5 omwezi ogwokuna 1999 bwe yalondebwa nga minisita w'ebyenyigiriza n'emizannyo. Yaliko minisita owa gunnaguli mu woofiisi ya Saabaminisita ekifo kye yalondebwamu nga 27 Mei wa 2011. Makubuya yakolako nga ssaabawolereza wa gavumenti wakati wa Januari wa 2005 okutuuka 27 ogwokutaano 2011. Mwaka wa 2012 yalekulira okuva mu kabineeti oluvannyuma lw'okunoonyereza okwali mu Paalamenti ku nsimbi ze baaliirira omugagga Hassan Basajja Balaba mu butale nga yalekulira ne Hajjat Said Abumba yali minisita w'ebyensimbi. Amukwaka Paalamenti boogedde bye bajjukira ku mugenzi Makubuya. E Makerere eyayita mu law school ng'amba nga mateeka ng'asoma mateeka nga teyasoma kitabo kya Kiddu Makubuya, teyategeera constitutional law. Twamuwulira era ne tumumanya. Tenze ne nfuna omukisa ne ngende Makerere mu ttendekero lya bannamateeka, naye ng'ekitabo ky'osooka okusangayo ky'ogula bagamba ogula Makubuya. Y'omu ku basomesa b'amateeka ababadde ab'enjawulo. James Magala ne Fred Kajubi bakusakidde gwe eno ku Lwabukedde TV.